Omukunja Atasera avuddeyo n'awerekeza Fullfiga ebigambo ebitali birungi ogenda kubanga oseka mu maaso awo era n'amugaana n'okujja ku mbaga ye wamu ne King Sheebah ate Haji Haruna naye avuddeyo n'aba blessinga ku nsonga z'embaga ezo ayagala bafumbirwe ne details endala zonna zirina maaso awo naye nga bwere nkola yafaana okwanda boyuji ka video madensa abo kampeleka like yamiga nga sotambula katukere omuntu yenna yandiyagadde kumanya kweno info information na dalaba team Fullfiga wamune team King Sheebah ino information eri very vital musa na kubiulirako ila hajimiti walinyo kulombele duwa guwe nanga olinevizibu namba ili yao sembele 15 winboxing kwa tapu wajakuba kuyamba guwe nanga uinu mbaka wafuba wanda boyuji namba ya ili yao sembele 15 winboxing na wuku WhatsApp ili muka wala inikarweda wansi usuru kubanga otufuni dadala mubu juvu kale katwe yongle yo na maulire gafe agalero ngawe mchimanyi King Sheebah yakomyewo ku ganjano mbantegeza ekitebe kikulu ekyani ekyo Omukunja Atasera wamu ne King Sheebah mujukira kuno nyitino bali bayawukana era Omukunja Atasera we yali akola ganjano ebifaananyi bya King Sheebah tiyabikuba n'abiteeka mu kisenge ekisenge ekyo kiriko ba veterans oba ba legends yatekako Radio Moze n'atekako bani naye yagambye kungeri King Sheebah we yakomyewo n'empisa agenda kubanga naye bamuteekako Yaman, atenge bino nga mbitadde mabali yavuddeyo natabukira King Sheebah yavuddeyo natabukira Fullfiga nagamba Fullfiga yabadde omusiwufu ku mukolo gwa Kyabazinga genda kubanga kuplayingira ka video ka Fullfiga kasinze okutabula abantu mujukira bulungi tino yabadde yogera luzungu lufu daladaladala wali yabadde ku mukolo gwa Kyabazinga katambi kalina mu maaso awo gwoja situlo kalide ngenda kubanga kuplayingira nakatambi kandoza ka Omukunja Atasera nga abyogerako ya iranga nyongera kujikisa gwe na tana subscribing gawe kati kumkutu gafe guno gwanda boyuji akade ukajem personalize uberengo ukateka also lato uberengo funa maulile gona aga kagua wezi fana wezi ti nezi ya nagamu aga singa kuwano soko ulide kana katambika Fullfiga akasinze okumule tira upuzibu mbelenga nkuma uu no Omukunja Atasera ababu mwina miti mungo za mikolo jatana kumbe ngoe zota ilo yambala mikumpu no yambala mikumalokani kano kifanana mwanena pata ilembo milkshake. Now you got KFC. Number one is the celebrity Fullfiga Jennifer. Magambe banyonyore ba asha kama abo bobo kuba nyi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 ny
I never said nothing about Mataga. To follow the Fanagia.
Huzu billahi mina shaitanu rajim, bismillahi rahmanu rahim, alhamdulillah rabbi alamin. Ze ajimiti, omusomi mwe kitabu, ero omusomi mwe duwa. Mkwesa choto chino, choto chino kipa kita gomborola. Lua alido kuchoto kuno kunyambila abantu bangi. Buli muntu ya nali nekizibu che, uja kuchoto chino, nosula wakabani, na yungu sabida. Buli ya inekizibu na dalamu abali ya ulaya, nompeleza amanya. Nenga sula mchoto chino, nengu sembele duwa, nengu jake vizibu na ibabiku sumbi. Wale mele duwa milimuchi, dalamu abali ya ulaya, abali monsimu na Uganda, abali mdo kufuna visa. Nantegezeri abana adamu nkozi sanko fuku choto kuno bamalo kusindike nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti ngamba nyimido lwale longo kumasira abana adamu bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapra nembe sura munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munja amufuna sange ba ku namba 0752 98 15 15 mulabye ku mikolo nayo olugoyi Mukama nsonyi we sijja lwogerako naye saalutegedde. Luli olugoye lwe bayita kumbaga tekubula musiwuufu. Mukunja. Sabo omuze omukyala anyumye ssebo. Olugoye terutegerekeka. Luyiika yiika lumumazeeko emirembe. Yayambadde galubindi ziringe za wolodingi. Bannange olumuntu. Nedda banaye. Sikyogera mu bubi. Ne mukolo gwa munera nze nsaba presidency nga advisor kumbaga yange ne King Sheebah jangu tukufunira engoye wageno mwamba wali wabantu nga tulina oku obutaswaza mukolo gwa fe banange nkwega iri dojanga ne tukufunira engoye ne wayandi tugambye ne tumuwachi ne kiteteyi kisinga engoye zagenze nazo ku mukolo gwa Kyabazinga kuba luno olugoye lyote lubadde business Sheebah zine engoye alina kesi nga nya zava kata zali nyenyonyo olugoye mchalo abadde musero rabbe Olugoyero kati yeye buzibu olugoye si yeye buzibu Ayinzo ba yo mobiri gwe bwe buzibu Duloni yakala ki Omuchala asiba Nedda kati okwogera ko banange ku kigola batwogedde ku kati nga Kyabazinga mwogedde ko nti anyumie Okategedde na atanyumie banaye tukyogereko ate simu bubi tetuvumie wabula tugambye Bandi badda gira na jia King Sheebah kungoye zetu linayo kusinzira kumanyi gomukolo. Bulibu kakabaka buwe busoga. Kuchitegeira. Nafuna yoko obu goye. Na yomu kazi olu goye. Ye neno saidi. Luwabi sakabi. President advisor umisiza mgali tomutide. Kina mazima dala. Harika daenza vayo na gambo lugoyo uluo. Kibali utise kufamu state house. Hero mkule mbuzi ya ii. Ntibazi ba weleza. Niziri no genda kumukolo. Kadijiba chitegeza. Designer wamu state house. Babu gobe. Tulina gula ya kaguwa kebita anu akasibe mbuzi tumutuge. Lera nzisi.